Baganda bange, omulimu gw'abasajja abo abadde opposition gubadde gwa kukuuma kikomera kino, butakkiriza muntu yenna kuyitawo kuyingira munda mu kikomera kutawanya mwami Museveni mu ntebe ye mwatudde ebbanga lyonna bwe kibadde. Era kyokola nti wabaindangawo okuvuganya kwonna wakati wa opposition na Museveni, okuvuganya kubaddengawo wakati wa opposition na opposition. Njagala omuliro olalabyeko embiranye wakati wa Museveni ne Mpuuga nga bwe wagirabanga wakati wa Mpuuga ne Mao. Njagala omuliro olabako embiranye wakati wa Museveni ne Nandala Mafabi nga bw'ogiraba wakati wa Besigye ne Nandala Mafabi. Njagala omuliro olabako embiranye wakati wa Museveni ne Mugisha Muntu nga bw'ogiraba wakati wa Mugisha Muntu ne Dr. Kizza Besigye. Ddala ddala abantu abavuganya okujja Museveni mu buyinza ate embiranye ebeereeta wakati wammwe. Kitegeeza nti bano kabadde nga kazannyo kaabwe nga batyo batukuumye ebbanga lyonna okulowoozesa nti bali mu kulwana kujja Museveni mu buyinza, kumbe bali mu kulwana kulemeza Museveni mu buyinza. Era nga buli yenna afuna interest ey'okuvuganya mwami Museveni ng'olina kuyita ku ezo geeti, ojja kujja mu DP nga Mao yakuuma. Kitegeeza olina kukolera ku mateeka n'ebiragiro bya Mao, tolina ky'ogenda kukola nga kijja Museveni mu buyinza. Bw'ojja mu FDC ojja sangawo Nandala Mafabi, bano ba Mugisha Muntu, ba Besigye, ng'olina kukolera ku order zaabwe n'ebiragiro byabwe. Tolina kyonna ky'ojja kukola kijja Museveni mu buyinza. Oba okitegeera bwe batyo babadde. N'omununuzi waffe His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yali ajja okuyingira politics, ezo geeti zonna yazikonkonako. Yakonkona ku ya DP ne bamugamba tulina owaffe, n'akonkona ku FDC ne bamugamba tulina owaffe. Agenda okutuuka ku geeti ya independent nga bamuwadde nku nnyingi abaliwo abasobola, n'ayitira awo. Mwana wattu yayita wate yaggukira munda mu kikomera kya NRM mwennyini. Era okukakkana ng'ali ku luggi lwa Museveni omuli entebe gy'atuddemu ng'alukonkona. Kati Museveni abuuza ani akonkona ku luggi lw'entebe yange era ayiseewa okulingiza mu ddirisa ng'omubanda wa Kabaka ali mu luggya amugamba fuluma neetaaga ntebe. Kati Museveni akyusa obanga abwolekeza abakuumi bammawo ababuuza omusajja yayiseewa, Besigye omusajja yayiseewa, muli kuki ng'omusajja ali munda. Kyova nti olutalo lwonna oluli mu ggwanga lya Uganda teruli ku Museveni. Olutalo lwonna olwabo bonna abayitibwa opposition luli ku Bobi Wine, buli omu gw'alwanyisa olw'ensonga mukama waabwe ababuuza omusajja yayingira ate ekikomera atuuke n'okukonkona ku luggi lw'entebe yange bwe ntudde, mukola ki? Kati ki kye mbasaba mu kino? Tubuuke akakodyo kano ke batutega ak'okulwanagana opposition na opposition than okulwanagana opposition ne Museveni. Batutega Mpuuga gwe twatumalirako obudde, batutega mutabani wa Museveni gwe twatumalirako obudde. Ojja kulaba olwaleero ne bw'ogenda ku TV ng'oli wa NUP tebagenda kubuuza bya Museveni, bakubuuza bya Mpuuga, bajja kubuuza bya Ssewanyana, bajja kubuuza bya Eddie Mutwe, bajja kubuuza bya Balamu, tebajja kubuuza bya Museveni. Balaga nti tewaliwo buzibu wakati wa opposition, tewaliwo kuvuganya wakati wa Museveni na opposition, okuvuganya kuli wakati wa Mpuuga na Bobi Wine. Wano nno wensinza okusaba Bannayuganda mwenna naddala bannankyukakyuka twesonyiwe Mpuuga. Omanyi lwaki? Bwe tuba nga already mukama waffe yakuba akaggi n'ayingira munda, tuli mu kikomera munda tukonkona luggi luli mu ntebe kuggyayo Museveni. Kati bano ba Mpuuga mbwa eziri wabweru w'ekikomera ky'omugagga gye ziboggolera nga ziwulira ebikoona munda, tezirina chance eyingira munda gye tuli kutulemesa kukoona luggi kuba ziri wabweru wa kikomera ate ekikomera kiggale. Kati tulekeraawo okwonona amaanyi gaffe nga tukasukira amayinja embwa eziri wabweru w'ekikomera ky'omugagga eziboggola nga ziwulira tukuba oluggi lwa boosi waazo. Tufokasinge kukuba luggi ddumenya kujja boosi waazo mu ntebe mwatudde. Kyembasaba baganda bange, baagala tuzzamu eyo embeera nti opposition erwana opposition. Nammwe baganda baffe bannankyukakyuka abakyala ku zi TV ne ku zi radio, mubeeko ebibuuzo byepasa byemugaana. Oli bwakuleeta n'atandika kubuuza aha, ate nga lulaba obutakkaanya n'Empuuga, mugambe leeta emboozi endala ezo tujja gyogerako. Mbuuza ku Museveni, tombuuza ku Mpuuga. Ate bino ne Balamu mbuuza ku Museveni, baffe kwe tulwana. Tulwana na Museveni sina Mpuuga, tulwana na Museveni sina Muhoozi, tulwana na Museveni sina Balamu. Naye nammwe mumala obudde bwammwe munnyonnyola ebibuuzo mwogera ku Mpuuga, mumwagaza ki? Ezo mbwa zibugula bwe lwa kikomera tezitumalira budde. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bannayuganda mbasaba museyalinga emesegi yange eno. Bwe mutakikola TikTok ngenda givaako ngende ku Twitter. Olw'ensonga kinneetaaga Bannayuganda kuwuliza bubaka buno. Otherwise tugenda kutomera. Baganda bange, Museveni yazimba ennyumba gye bayita NRM. n'agiteekako ekikomera n'akituma opposition, ng'ekikomera ekyo kirina gates ez'enjawulo. Omuntu yenna nga olina kuyita ku gate ezo okutuuka munda mu kikomera okujja Museveni mu ntebe gy'atuddemu. Kuliko gate gye bayita DP, ng'agikuuma bamuyita Mao, yakuuma ku gate eyo. Nga kuliko gate gye bayita FDC, ng'akuuma ku gate bamuyita Kizza Besigye, Nandala Mafabi, bano bamuyisa muntu. Waliwo gate gye bayita UPC ekuumwa Akena, nga waliwo ne gate gye bayita Independent etabadde na mukuumi wa nkalakkalira, n'obugeti gate obulala obutonotono. Baganda bange, omulimu gw'abasajja abo abadde ab'opposition gubadde gwa kukuuma kikomera kino butakkiriza muntu yenna kuyitawo kuyingira munda mu kikomera kutawanya mwami Museveni mu ntebe ye mwatudde ebbanga lyonna bwe kibadde. Era kyokola nti wabayendangawo okuvuganya kwonna wakati wa opposition na Museveni, okuvuganya kubaddengawo wakati wa opposition na opposition. Njagala omuliro olalabyeko embiranye wakati wa Museveni ne Mpuuga nga bwe wagirabanga wakati wa Mpuuga ne Mao. Njagala omuliro olabako embiranye wakati wa Museveni ne Nandala Mafabi nga bw'ogiraba wakati wa Besigye ne Nandala Mafabi. Njagala omuliro olabako embiranye wakati wa Museveni ne Mugisha Muntu nga bw'ogiraba wakati wa Mugisha Muntu ne Dr. Kizza Besigye. Ddala ddala abantu abavuganya okujja Museveni mu buyinza ate embiranye ebeereeta wakati wammwe. Kitegeeza nti bano kabadde nga kazannyo kaabwe nga batyo batukuumye ebbanga lyonna okulowoozesa nti bali mu kulwana kujja Museveni mu buyinza, kumbe bali mu kulwana kulemeza Museveni mu buyinza. Era nga buli yenna afuna interest ey'okuvuganya mwami Museveni ng'olina kuyita ku ezo gate, ojja kujja mu DP nga Mao yakuuma. Kitegeeza olina kukolera ku mateeka n'ebiragiro bya Mao, tolina ky'ogenda kukola nga kijja Museveni mu buyinza. Bw'ojja mu FDC ojja sangawo Nandala Mafabi, bano ba Mugisha Muntu, ba Besigye, ng'olina kukolera ku order zaabwe n'ebiragiro byabwe, tolina kyonna ky'ojja kukola kijja Museveni mu buyinza. Oba okitegeera bwe batyo babadde. N'omununuzi waffe His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yali ajja okuyingira politics, ezo gate zonna yazikonkonako. Yakonkona ku ya DP ne bamugamba tulina owaffe, n'akonkona ku FDC ne bamugamba tulina owaffe. Agenda okutuna ku gate ya Independent nga bamuwadde nku nnyingi abaliwo abasobola, n'ayitira awo. Mwana wattu bwe yayitawo ate yaggukira munda mu kikomera kya NRM mwennyini, era okukakkana ng'ali ku luggi lwa Museveni omuli entebe gy'atuddemu ng'alukonkona. Kati Museveni abuuza ani akonkona ku luggi lw'entebe yange era ayiseewa? Okutuna okulingiza mu ddirisa ng'omubanda wa Kabaka ali mu luggya amugamba fuluma neetaaga ntebe. Kati Museveni akyusa oba nga aboolekeza abakuumi bammawo ababuuza omusajja yayiseewa, Besigye omusajja yayiseewa, muli kuki ng'omusajja ali munda. Kyokola nti olutalo lwonna oluli mu ggwanga lya Uganda teruli ku Museveni. Olutalo lwonna olwabo bonna abayitibwa opposition luli ku Bobi Wine, buli omu gw'alwanyisa olw'ensonga mukama waabwe ababuuza omusajja yayingira ate ekikomera atuke n'okukonkona ku luggi lw'entebe yange bwe ntudde, mukola ki?